ali mutabanga olengera omwami ono yo wenjuki era mugudde ko nakolwalira kubanga obanga nakubanga naye ebimu kubyo lwache njuki zimwaga sasa nanga olengera agobye njuki nezigenda ziri mukoma ngabo zirengere sazi neno zikomawo ne mukoma okwazo zigenda kumubiri gwe no mulengedde awo alinganga ayita abakulu oba kirikitya ninga bolengere sazi no njuki ziri mukomawo bino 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 biri mu Uganda nti okutambula kulaba n'okudda kunyumya era ngambye kantambule muko leero ate bakyali bange batano bange nsherengera munamwe kyolina okumaa subscribinga kona kadde owenjuki mulina olera owenjuki mulina era mwene embeera nange nenshe badde ngenzeeko nno mwene embeera ayita njuki zikomewo nga bwe zirengera mu bbanga awo ziri mukomawo zigenda mugendako naye munsabire okunnuma n'obutanuma mukamaye kaya amanyi bangambye tezigenda kunnuma agenda kuba mpita mwegatteko mbeko nga mbeko naye ebigambo byanyinyonnyola so tugende maaso amaaso ku rutimbe ku simu yo ku screen yo ku laptop yo tubere bakakamu nga kutusako mwami wenjuki ajja kumbira amanyage yani afuka midde wansi nga omulengera ayita njuki ziri mu kujja zimugenda ku mubiri nga bw'ozirengera essaawa zino by the way waliwo n'omuntu enoogwogera gwena wena ali mukunda waliwo n'omuntu ogwogera ogunyumya amaloboozi gubuuza ku bantu bino bina biri Uganda so omwami w'enjuki ye waali ali musonda amaanyi nga bw'olengera simanyi ti oba tezimuluma oba zimuluma era gira birina kubinyonyonyola mbulire akikola atya yakitandika ddi kyajja kitya kwegamba njuki tuli mu mbeera ya njuki kutusizzaako enjuki n'ebigenda maaso essaawa zino eno nga wena wena ali mukundaba nga bw'olengera zimuwalampa zimutandiseko mpolampola okumulinnya nga bw'ozirengera gwakisobola naawe osobola okgezaako naye nga byona byona biri Uganda nange mama nange neebuuza nange kweli zizino enjuki tandisa okubanga zigenda ku mwami nga w'olengera simanyi oba nafuna omukisa nenange mpulira ndimu okutya naye nja kgendayo olabalabi bange togikuba lasita ate toginyiga wabula newekugwako gwe sigala be patient jangu oyogere n'omufuusa wa amateeka bali mugampa essaawa zino ali mukunda bagambye sigikuba siginyiga sigikola ki naye bange ngenzeeko sale pulesa akikoledde ebbanga lya myaka emeka kino ekintu lukimazeemu emyaka nga 65 kuba jjajja waffe yeyasooka yeyakireeta gyali mu kyalo kati ffe tuli baana n'abazzukulu twasikira kisikire enjuki zino muzijja wazivaawa enjuki zino tutambula nazo ofunako enjuki n'otambula nazo n'endala eziri awo ne zeeyongerako eziri mu kitundu ekyo kale ntwala wamwami bantwala mpolampola njogereko n'omwami ow'enjuki bamuyita ani tabula kale ssebo nawe gyebaleko amanya gwani amanya tabula lozi ya simunabuddu tabula lozi ya simunabuddu nga wona bandi munjuki nange nsaba katola nyambe ndi munjuki bamuyita tabula alozias tata uvira wa data nva bukoma nsimbi munaka emusaidi y'ekigangazi oba otera okuwulirayo awo wenyini we nsibuka gwe kasitotuka ekigangazi buuza bubuuza omusajja ayambala enjuki awo ensangibwa kino ekintu enjuki tezikuluma enjuki oli mukwano gwazo oli musogozi wa mubisi kiri kitya anko mu bufunzi omubisi mbeera nagwo mu bungi era ndi mulunzi waazo njigiriza baba beetaaza okulundira ewafunda ne bw'oba ne faamu nga yagaana okuyingira era nkubuulira engeri gyona akikolamu ziyingire kale n'okuzizanyisa mizanyo nga gino era ne bwe wabaayo yeetaaze okufuna ekitone nga kye nnina era nsobola omuyigiriza kyokka kino kino okiyigiriza weewaawo okisomesa nkisomeseza omuntu ng'omusomesa mitenda ki mwayita okubanga asoma okubanga ayambala enjuki omutendera guli gumu nti sukulu fiizi yekka ebbanga lyomala nange kiva ku bwongo obwo esebo omulabi oba nali muto essaawa zino ayagala kumanya enjuki kyekimu ku kintu ekyobulabe ennyo mu bintu ebisobola okuba nga biruma n'okuttakutta
gwe ojjo to kubanga enjuki ozisemberira okubanga enjuki mukwano gwo okwanga oyina enjuki oziina nga mukwano gwo era ne sente zikuwa ne sente anti kati ekyo kyekifuulo w'enjawulo era kyovudola anti bwabadde otuuka ku kipande wasazeko wa Road Wonders nti nze ndi mukugu mu kyo olw'ensonga nti nava nakyo mu buto nti omuzeeyi gw'olabye ku kipande ye taata anzaala oba okitegede nti ye yakitandika n'akivumbula kati nenze nenzijja nga nkikuliramu oba okitegede so nti ate ebiseera ebisinga obungi gwe ng'omuntu gw'oleetera enjuki okubeera ey'obulabe otya awo wenyini wetulaga kati essaawa eno singa omuntu ava eri najja nakkuba oluyi gozaako ki weewaawo kati gwe enjuki sooka ogiraga omukwano bw'omala ogiraga omukwano naye ejja kubeera mukwano enjuki teyogera anko teyogera enjuki mukwano kigo osobola okulaga enjuki etayogera eyo anti awo wenyini wetulaga kyekiri kye nasoose okubuuza nti singa oli ajja nakkuba gozaako ki nange mukuba oluyi kati gwe bw'ogiraba tokuba era lyetteeka lyensooka okukozesa munda wano ate buli kintu katonda ye yakitonda nga kirino kiwulira ate kyogera kati neyo enjuki eyogera gwe bw'olunda ente osobola ogigamba nti togenda wali era neekomaawo nga tesobola vva mu faamu yaayo kati n'enjuki fe abakiyiga era twogera nazo enjuki zino eno zijja zitya okukuwalampa ku mubiri gw'oziyita okomunikatinga nazo kati enjuki zino nsuubira okuba ng'era nsanze nyambadde engoye zange za bulijjo era nzijjemu ng'olaba omubiri gubadde mwereere so nti nkozesezza obukodyo bwange obwampeebwa okulabika nga nziyita ate okudda nga zidda ku mubiri weewaawonsuubira okuba ng'era okirabyeko weewaawo anti obwo bwe butendeke oba okirabye kiri kye nakugambye nti osooka n'obeera mukwano gwazo oba okiraba n'otegeera ki kye zaagala nazo ne zimanya ki nti bw'abeera mu ngeri ng'eno aba atugamba kukola bwe tuti oba okitegedde so nti gwe nga gwe omuntu Katonda yakuwa obuyinza okusobola okufuga byonna ebiri mu nsi kati nange obwo obuyinza bwe tuyitiramu okulabika ate nga tufuga enjuki oba okitegedde bulungi weewaawo so nti omuntu ng'onneetaaga ako mukawulirize nnyo era n'omulabi wa ttivvi akasse nnyo mu matu ng'onneetaaga mu ngeri yonna gy'oba weetaaze okukwatagana ku by'enjuki akasimu kange k'osobola okutereka kali 0740 49 8 45 gwe buli ky'olina kyonna nga kikwatagana ku njuki olina we ziri zaalemerawo olina mizinga tigiyingira olina kye weetaaga okutegera oyagala kutegekera oyagala kuyiga kulundira wafunda omanyi abantu bagenda ne beekwasa ebintu bingi nti ati nze ndi mu tawuni maama nze nzikutegekera n'oba ng'osobola ozirundira ku lubalaza ng'ate woyoleza n'ebintu nga woofumbira enki zaali zaabula mu ggwanga era okusanga balina enki batono nnyo ewa gwe nga gwezira nnyingi mu buyitirivu oli mu kibuga otambula nazo oziggyawo enjuki zino zivaawo enjuki nze ebiseera ebisinga nti bwe mba ŋŋenda okutambula ntambula ne bookisi eno ebookisi eyo yennyumba yaazo mwenzitambuliza nti naye singa mba ntuuse we ntuuka ne mba nga ze natambudde nazo nga nkoowu ate ziri mu kitundu awo oba olina muzinga osobola ogunnyambisaamukko ne nkozesaako soo yange bwe mmaliriza ne nzizzaawo wangi taataddamu ako osobola okunjazika ku zize ziri mu muzinga oba n'ozindaga mu kituli we ziri ne nzikozesa soo yange bwe ggwa ne nzikuddizaawo okakutte bulungi ako kyovaolabawetwatuuse wano eza wano ze twazze nazo ezaba ziri eyo ku miti ku bimuli wano ku miti egiri wano e Kampala zeeyongedde ku ze tulina kyova olaba tulina nyingi zino enjuki nga okuvaako zidde mu kabokisi zikuvaako zitya ebyokukola bibeera bingi nti bwe mbeera nga
ndi mu buddo obwamangu ennyo nsobola okukola nti mama nyabo nozo kalenge dako ndi munjuki nange tezina ndumbaka nange wena yambula esati oba neesa mugu nange sobola okujja wange esaawa eno tezisobola kuba toli mutendeke mukyo lwaki ate nga ndi kumpi nawo wewaawo kati gwe okubeera okumpi nange ne zitakutuusaako bulabe nti gwe oli mukwano gwange ng'omuntu kati mukwano gwange ate era mukwano gwazo so nti ate tosobola ziwa biragiro osobola okubeera n'omusirikale nga mukwano gwo era ng'akwagala nnyo era ng'omwagala nnyo naye nga tosobola kukwata ku mundu ye kati n'ewange bwekityo bwekitiisa ekyo tekikkirizibwa kale bwenza okubawo empi ziruma gwe zirumanzi gwe wenyini nanyini kuleeta lutalo gwagenda nazo olw'ensonga nti ffe nze nazo wetuba tutta omukago nzigamba tontambalanga nange sikutambala wewaawo omwami ow'enjuki wuno omuyita mukulu tabula alozi yasi munnabuddu kusomoozebwa kwensinza okusanga mulimu guno ogw'enjuki so okusomoozebwa kwensinza okusangamu okusookera ddala nti bangi bakiraba ne bagifuula abaasoma gye muyita editing oba kyekituufu bipange bupange nange mu Sudan waawe mbadde manyi bwekiri ninkulina leero kaakati n'osanga obuzibu nti bazze okulaba ono yakasasula yakayingira ate yasasudde dda akugamba jjako ate oli yayagala kulaba ng'okoze eki ng'oyambadde kati okwo okusomozebwa ne kubeera awo okusomozebwa okwokubiri abasinga obungi bwe mulaba ekintu kino mukifuula ekyeddogo kifuulibwa ekyeddogo nti oyo musezi oba okiraba naye njagala obakakasa nti tiribeera ddogo wabula bubeera butendeke n'okumanya nga gwe bw'onaagenda ku ssomero n'osoma nasale n'ova mu nasale n'odda mu pulayimaale n'ova mu pulayimaale n'ogenda mu sekendule n'ova mu sekendule n'ogenda ku yunivasite bwebwa obutendeke bwakutegeeza bwakuliddemu kyova olaba kati naye azirina saawa zino olakyogamba kusomozebwa kokumeka bagamba ddogo bagamba eddogo ekyokubiri bakasitoma bennyini ne baba nga koloti kati okwo nako ne kubeera okusomozebwa naye nga njagala bakasitoma mwenna abalaba essaawa eno ani abalaba sita tivi buli kitundu gy'oli wonna njagala okkirize nti waliyo omuntu asobola okukozesa obwongo n'abaako n'ekintu ky'asobola okukola nga tayise mubiri bye mukola ki bye mulowooza oba tukwataganye bulungi ate ne mu byawandiikibwa bagamba nti amaanyi gonna katonda yatutonda mu kifaananyi kye kitegeeza nti tulina obusobozi ffe katonda gw'omuntu gwe katonda gw'olina otonda kuba oyogera otambula buli kimu okola buli kimu gwe katonda naye tebakkiriza nga katonda ye gwe mwennyini oliwo saawa ez'omulamu zino asambuliza mu bokisi muneeno oziriisa ki otyo okulya kwazo bwe mba nga n'atambula olugendo kuba tutera okugenda mu Arua Karamoja Baida ne tugenda Busia bwe tuba tulina olugendo olw'amayiro tugendako bwe mmalo zissa muno nzifunira sukaali ne nzifunira ebikuta by'ebikajjo ne nzifunira amenvu ne mbigatta ne mbifunira ekikebe ekirungi ne mpumuzaamu kungulu ne nteekako akafaliso ne nteekamu ne nzigalawo akafaliso kano ne kaziyamba okuyimirirako ne zinuuna nga tezifudde oba okitegeera bwe tutuuka gye tulaga ate ne nziggulira kuba sisobola kuŋŋaanya byetaagisa byazo byonna kubimala nziggulira zo ne zitandika omulimu gwazo gw'okugenda nga zeenoonyeza bye zinaalya akantu kano gwekagwayambala enjuki zineeno so nti mu budde buno yaaliwo nze ndiwo mpozi ne muzeeyi wange era bw'obanga walabye ku kipande wali
omuzeyi gworabyeko ye taata nzaala. Muli babiri mwekameka mu Uganda abakola kino ekintu abamu gye bali naye tebazeesaako. Kale nti mulimu abajja nga bazze okuyigirizibwa naye ng'ate bo we baakoma waali watono tibaagenda nnyo wala nti asobola okuyitamu kuba kati waliwo ate abajja nga beerimbikamu ayina kyayagala nga kale okugeza kati ng'abasawo oba okitegedde nti asobola okujja n'abaako ne kaalabye kati enkyojja mmusanga nga kugamba nti nze ndi musawo era nyambala enjuki naye ng'ate takisobola era ogyogenderera nnyo buli w'onaasanga ekifaananyi nga kya musawo ng'akugamba nti ambala enjuki mwekaanye nnyo ebifaananyi bibiri mwekaanye ekifaananyi kya muzeeyi ekiri ku kipande mwekaanye ekifaananyi ekyange by'ebifaananyi bye mujja okusanga ku buli Facebook buli ku WhatsApp buli wamu w'onaakebera kyo byejja okusangawo oba tukwataganye so nti kati esaawa mu takisi boda boda sizina buzibu wonna nedda sebo nedda taata era y'ensonga lwaki nti naawe osobodde okujja n'ontuukirira zikozeeko ki taata weewaawo obaka obusembayo eri bannayuganda n'abakwetaaze enamba esimudde mu okisome gwali mukundaba omwami nange nali manyi ABCD naye wuno omwami nkyaziina azambadde mu kusooka madde ntidde okumutuukako naye mmulina era nsuubira njagera maaso nkyalingiramu nammwe n'ebigenda maaso ebirala waneeno ssome namba esimu nkuleke ng'oseeyeya ate mbuuzeeko n'abantu bano abalala bo bakyeye batya kino ekintu weewaawo mpozi esimu eyange eri 0740 49 845 okola ku mikolo ngo neetaaza okusanyusiza abantu ku mikolo nkikolera so nti ate bw'oleeta ekyemikolo nina biyitirivu nnyonnyo bakatumwa mbalina abafuusa mbeera nabo gwe buli kyoba weetaaze mu kusanyusa okutegekera omukolo gwo nsobola okikukolerako ssebo neza neyanzeege omwami mumutegedde wuno w'enjuki naye muzikirize mane ntalikemuko n'abantu bamamire bandiremu bamale bate omukulu w'enjuki kiri kitya lukisa tv munyegwanga nze stickman mu sudan slight ankalaja abakenya nkubuuzaako buli kimu kiri masavu omukulu ameka akyaliyo kale nawe jebale ssebo omukulu w'enjuki omulengedde amanya gwana olukisa tv munyegwanga amanya nze kizito ian omwami mulengedde ssebo gwe kino ekintu kikuba kyakuyiga ki dogo bufuusa kiki tekinerera nti oba bufuusa oba dogo naye kyewuunyisa tokirabangako sikirabanko mu bulamu bwange bwonna sofa omwoleso nga gwe okusanza otya sofa omwoleso si mubi ngusanze si mubi guno gwe mulundi gwange ogusoose jangu na Uganda onyumiramu mu Uganda yaffe enene eri Masavu maama gibaleko nyawo nkulaba oli mukwewuunya kikususeeko ntya n'okutya mpulira mubiri totyaze jangu olaba nze nange mbaddeyo olaba nze mbaddewo wesiwadde totyaze mpulira amanya gwani maama birungi mu lubiri muno zekola kyomwoleso guli gutya nzekola ndi mukola bitambula bulungi tufunamu kubanga gwe gwa bbeeyi omulero gwa bbeeyi omwoleso gwa bbeeyi abantu bo bazze bajja mpolampola namba tenakuba yamaanyi tebanawera kino nga gwe okyogerako ki dogo kiki simanyi ntidde otidde agambye atidde naye nga anka enjuki ogenda zizaayo abula mu Tanzania mu Sudani tutwala okusaba abavubuka bannaffe nti muleke kulowooza nti bw'oba tewasoma tosobola kukola kintu kyonna yasoma najja gy'oli kuba kati ffe tuyinza okuba twasomako naye nga tetwagenda ku yunivasite naye dat time tufuna abazungu tufuna nga mu Sudani n'onyigiriza n'olulimi lw'e Sudani nange nenkuyigiriza olw'e Uganda kale temulowooza nnyo nti w'oba tosomye tolina magezi olina amagezi bitu amanya gwani nze Mare Musa Stativ Munyegwanga omukulu w'enjuki akyaliwo
tulimutali kabutali sindi mulubira ko je bali ko sebo kale sebo nawe je bali wala mbugamba ji wala mbulungi we bali kunonya mu nkanonya mu era yenze mukongozi wono ayambale njoki gwa muogerera era nza muogerera ze MC we za mtambu za buli wamu era taina buzibu njoki tezina buzibu era nnyongera nnyo kwebaza abalabi ba Star TV emunyenye gwanga mwebale kujira ba mwebale kutega Star Radio mwebale kugoberera buli kimu Soko mwole soguli kutia? Omwole sote kubade mubi, kuba entegeka ya agwo. Si mbio kutuwa aliza wamu kubangirano na kuruwa lero. Luba event jari ya subi za abantu be guanga. Tiagenda bale tera chopa helikopita ajitule tede. Era abantu bajirabye eko na maso gabwe. Helikopita zese? Helikopita zese. Nezi bomba and world wonder. Chitufu. Itandikira wanu paka kusaka. Musudani nchai na abantu banji baba. World wonder. Omukulo wenchi. Talika Uganda. Sati vijori mkulaba. Okay. Kajoka no mwami ono. Na ye ambulire. Mapu ya Africa jolengera by the way. Mapu ya Africa akojebere kosebe. Kale sebo, nebejebere sebo. Amanya tata gwani. Amanya Christopher Mugambe okuva e Kawempe. Kawempe je mvudde kujja ku Moleso. No mulundi. Moleso sofa ukusanzo cha gwekusose ko kujja mu Moleso oba. Moleso kuno, mulundi kuno gwa kubiri. Ne chamazima ale chensanze lero chisuse nnyo. Kyabulijjo. Kubakati zo wenju kirulisa amula bako. Nyine bisoro byensanze yo wansi sabira bako. Kabigeze binewunza. Ato no wenju chasusemu. Kubana ange ntidde musose kwesikamu. Nzene buyanga usose kuduka. Ale nga mazo busasulira. Ngabuka wenju kibuzina tuluma. Nemuka mujje kwa olaba no lije bali abantu banje. So nange nenda ba tadenda bichewunyo nnyo. Ero kusinza bwenchirabye. Njasura nokulora ngandota. Ani aba sata mwebale nyowe bali dedala. Sati vijo limu kulaba program talika Uganda. Nenga Haji Keti kavuma kubuza wa Keti events. No ne mwebale nyo nteka teka zona nenga mbajukiza nti bana masaka fete tugenda kuba ku Uganda Museum atenga abili munya tugenda kubera masaka kuliko. Era Sati TV mnyegwanga UBC TV Star Radio Center twade musene nyinyonyo okuba atwa tusako mukolo ogwenja ulogo kuna masaka fete twena kuba kugira museum kamuze kuba toba neno bambulire bobe nyine nyine omukuru wenyu chibamulabe na baba bana oliotia oliotia otayoge otese lunji amanya gwani edi wenyu chomulabye obadde ali omulabye ko nedda lwachi gutotide kugira njuki Ntidemukatini. Obala kodo nyumizi mikwano kyo? Gwe gwani? Adam. Adam. Onyo omulabye? Oyize muchi muwenjuti. Otidemu? Na yara kula obelenga wenjuti. Adam angambe yara kula obelenga wenjuti. Sati vijo limu kulaba. Talika Uganda. By the way no mutu. Nani? Kazikido waliwa bweru. Okay. Mfuluma n'omutwa ogwogera jeeguli bannange nayenga. Nagulengedde dda omutwa ogwogera bagumbuzizaako, ne ngulengera ne gumbuzaako, ne muzikirize. Mbe nga nvaayo. Mbadde mu tabu. Okay. Ne saakasi gyali buli kimu gye kiri. Muzikirize. Mwemwena abaana ku Sativa Munyegwanga. Program talika Uganda. Nkyakuwa ebyamaanyi ebigenda mu maaso mu ggwanga Uganda. World Wonder zimulengedde nkyali mutalika naawe just so you know kumanya leero nkulina olovolova kanebaze abali mu control room kanebaze mwena abali bosi bange ne muzikiza kabasibule forgot my country Uganda at 60 yeah.